MC Bra agira tubuuzaako atasara soka tuyisize mu mwezi ogwa April nga bigutambudde eno ye wiiki eyokubiri mu mwezi ogwa May naye olwokuba ntubeera nabo buli mwezi nti omukulu ono agira tuyisizaamu tuyiteyitemu omwezi gutambudde gutya jukira kumaliriza ne climax y'okubwa ennyondo 8 eza Chris Evans n'ebirala okubeera okuli ojoze kamiro nokomawo ku podium ebiringaebyo ndoza kozese na bakuba bera mkasonda wali kubajja kunsumbua nyongo oli kwenu bere yera kweyo bere mwenye mkasonda awo buza kubatu uliriza tusimbulira awo okay yes abatu uliriza abalungi mbala msizako amanya nedobozi ze Ibrahim manager abayimbi abagwa atakoga atageja atagenda atatia mpalana tuliku chenda munya kaumzenya Sapienza FM. Okay. Yeah. Gutambude kucho mwezi. Omwezi ebintu of course era mukisawe kya bya masanyo oba kiite entertainment amawulire gabamu manji wano ne wali. Ibikola amawulire biba bingi n'ebitakola amawulire naye nga bye mubadde nabyo biba bingi. Nga tekikola ekitakola amawulire kye kitya? Nyambo nchimira habiko ya reception. Bubiso bolo kera kumacha. Olina ayomba mune mchala we naenga chechiriwo. Naenga abayo. Ngatemu inachakola. Ngatemu inachakola. Oshegera. So, botunulira mu Space Entertainment. Nga chechechi budde ono gamba katumarega genda na chino. Naenga abayo mbe tebali wathe kuogeru wako. Oshegera. Omuntu asolo, ani akola maulire mchisawe chia masanyi? Omuntu akola maulire, ate kukubango reda ina funny base. Eaba, and for example, ndi wona amuteka ku front page yolu papula. Abantu bajja gula abamumanyi n'abatamumanyi bajja kugula okwagala omumanya ndi bona amwogerako ku radio abantu bajja gamba bona akubwa gamba yembeere eyo oshegera kyekyenjawulo ekikibamu abirigakola mawulire of course abirigakola mawulire olw'ekikula kye naye nga way back femukereze ekikola tu Manchester poli so obado tuyisi zemu so mumbere yo njagala abantu briefly bayisi za muizbu gundi eyo eze eranda nze njiita project eyokuza hip hop waguru oba okumuzza engulu because abadde mu limbo abadde mu limbo tegeza fa hip hop yali ya fa so wizbu azze engulu era akyalandira ddala nti mu mbeera eno saawa eno gravity yavuddeyo ye n'atunuulira nti fefe busi okumuvuma n'avuma fake famaika n'abalala kinafu nnyo kati ye gravity naye n'anoonya abasinga ku fefe busi obutakulira fefe busi linnya n'anoonya ku rock giant munji zamba ne navio nti baba watunulidde bano amannya gano gemmenye basaale nnyo mu hip hop music though babadde abamu bafuna first leave mu music ne bawummula ebigambo birondo oti ebyo ani agaba and first leave ejolumu oba okola ku mulimu boosi bo n'alaba ng'okola nnyo agambo no kamukakawummula akoze nnyo ng'okooye none waba tonnakoowanga gwe omulago oli w'amaanyi ye n'atunulamu n'agamba no you have to muinda sula ani agaba first leave situation zigaba first leave trend ya music egaba first leave kugamba ne generations zigaba first leave so so who is who level jali call na ko lwalero kwe kubera nti mwana mlenzi gravity omutuju yakoze eiye je yaise Black Panther though tayaba demo bigambo biwomu nti wowulira language elimu n'okulumba abakulu kati nga maama wa Navio ekitaali kiwoomu ate nga bwoba otunuulidde mu mukyalo ono she has nothing to do with music mukyalo ate ye akola bizinesi ze endala nnyo ekyokuba nti yazaala omwana ayimba ate nga ne bwaba alabisa abazze kuwagira muwagire kikulu nnyo ekyo so mu mbeera eyo tekyali kiwoomu n'alumba bazamba nga bwe bali mu bufumbo n'ebirala bingi nnyo so ye state ya who is who currently era mu mbeera y'emu eyo agent n'amwanukula n'oluyimba olumanyiddwa nga tereera tolumba bakusinga ne kasitiika nga keewunzise apo luyimba bwe kiri so ne tuvaayo eyo still about era mu entertainment ye kamiri ino okuvaayo
na jayo concert ye yaba desolated yeah, for 30th November 2018 kamino ni yaba de yalangirira nti agenda kola concert ye ya 2018 neshiba navayo na yena alangirira so kamino nasinzira ku chivulu echimo bitundu byentebe na alangirira nti ajeyo concert ye for one love mutima mulungi nyo no beef no attachment no feelings na jayo concert ye which was good, which was positive, eranga chirunji nyo for the music industry. Then still about era entertainment, omukulu amanyiddwanga Godfrey Wamala aka Troy ateberezibwa okuba nti alina akakwate mu kufa kwa Moze Radio ya appearance mu court era omulamuzi n'amwongerayo akomewo ngenaku z'omwezi 23 omwezi ogwokutaano kubanga police ne prosecutor bacha akola okunonyereza okwenjawulo bafune findings ezekomeredde ezisobola okuba nti zisettinga him free oba zimsettinga okuba nti ali oba abeera guilty oba innocent so yembeera eyo. Then still issue ya Angela Katatumba okuba nti yawutulwa yo papa yafuna akabenje mu kulwanagana okwaliwo ndisijja kireeta wedyo omuntu wakwata bucket n'agikuba omuntu okumutwe tekaba kabenje akabenje kaga happeninga nga mwenna abali ntu collusion none of you is aware gwe ng'omuntu nga munnayuganda ibula tosobola gw'owulira nga kyakunyumira nga bamukubye oba I condemn the act 100%. Era kyandiwulikikidde ne mu statement gy'okyerera mbwe kyabeererawo. Nonkivumirira, but endeeta gye nkireeta njagala ku pinning eyakikola nti kyakola kinene nyira kibi. Okitegeera. So, yakubwa ng'omubbi w'essimu oba ng'omubbi w'enkoko, naye nga abamukuba kwegamba bakuba omuntu gwe bamanyi. Angela Katatumba is a renowned artist. First to jimanyi. Amanyiddwa, era amanyikiddwa. Kwegamba togenda kunnyonnyola gwe yakava mu kyalo obutamanya Angela Katatumba tokinenyeza Angela Katatumba musango gwo gwe yakava mu kyalo guba musango gwo kutamumanya uh-huh. Lwaki okola mu public place nga tomanyi bantu so omusango gwe yeekubirira enduulu n'agenda ku poliisi e Kabalagala poliisi n'egombamu abateebereza okuba nti baamukuba because your police language jebera anti abateberezebwa. Oh yeah. Ne oba kwata ne bo video babuyinango lya mukuba bucket yebichafu na era bagamba abateberezebwa. Yeah. So ne batwalibwa mu kamera ne bakomezebwawo ne mu court irumu na muzinabongerayo ne finally babadde aba granting dua bail ne bavayo era Angela Katatumba teyakomyoko na issuinga ekiwandiko nga ayita mu ba lawyer be aba mlindo and company advocates nga ayagala emillion mukaga ne mitwalo abiri ejali mu kasawo on top of that nayagala ne 1 billion shillings 1 billion mu Ugandan money as compensation ziri worth checha happening oba brand ye ziri worth echa mutusi wako brand ye nga kota dene medication erange dwaliro liya quotinze IHK obulwadde bwe yakwotinze bunene nyo obujja kwetaaga Selector William kugona abo breaking a down so eyo case nayo bwetyo bweyimiridde then still about elamu entertainment abamu bakiyise domestic violence yes papa agamba akuba mukyala we so abamu bambi amwavuza nnyo ani ayavuza ani oba gundi foto waliyo video gundi ani ayavuza ani omwami avuza omukyala no kiri bwe kiti njagala kutangazamu abantu abawuliriza radio saawa eno mu bifaananyi ebisaturatinga mulimu ebifaananyi bya video shoot temubuzaabuzibwa okitegeera teri akuba muntu ng'akuba mugongo gwokka njagala sipapa oyinza obutamwagala oba oyinza okuba omwagala nnyo oyinza okuba toyagala brown sugar oba omwagala nnyo kati wantuli ku reality video kiji baadi bakusutinga brown sugar ina video ayina oluyimba lujja kujja mujja dulaba akadde akatali ukawala so mu mugongo mulimu lipstick eyamusiigibwamu so najjanga bruises
Then ekifaananyi ekirala kiraga ebitundu byeno wansi okudda ku magulu. Ezo enkovu bazikola mu movie industry. Nezo bruises bazikola. Mm-hmm. So, okukuba kulimu era kwaliwo. Nga kwa movie. Okukuba kwali yali tekwaliwo. Naye tekwatuusa ku extent ya muntu ebifaananyi bisaculatinga. Ani abitambuza? Ebifaananyi ebisaculatinga omuwala yabitambuza. Kutunda video bakulaga buyinike bwayitamu mu maka. Biri. Point esooka ayagalanga ye okwebbulula okuvaayo mu kikko gy'abadde. Lwaki gwe bw'olowooza? Si bwe ndowooza bwe kiri. Because nina n'amaloboozi agalumika ekyo. Oshegera. So ne point endala bafunemu obutakkaanya ne baswaganamu ne balwanagana. Gwe ng'oli luddawo. Osobola okubuuza gwe. Gw'osobola okubuuza kamera nti ebiwabira byotya. So mu mbeera eno omwana n'addukira ku poliisi ya Kira, police division. That is mbitundu byekyali wajjala. Era ng'omusango gwagenda okuggwa nga si papa aliye 1.2. Bino byenjogera nga ndaba. Simbozi kunnyumiriza. Nga muganda wa Brown oba nga muganda wa Sipapa. Nga ndaba ng'owa mawulire. Nga investigator. So, 1.2 cash down tezaliko kubanja, tezaliko ncha, tezaliko musingo, tezaliko kweyimirira. Naziwayo mu denominations emitwalo 5-5 n'emitwalo 2 n'ogumu ogumu. Denominations, Ugandan currency. So, bino byonna byasetolingibwa mu office eya Child and Protection, Family Protection Unit. Nebigonjolwa, nebigwa. Office eyabirimu, omukyala anyway, kandeka amannya ge naye ng'ali ku ddala lya mayinja 3 eyamala omusango guno. Era buli kimu ne kiggwa bulungi. Brown Sugar n'avaayo ku poliisi, ne Sipapa n'avaayo ku poliisi, buli omu n'ayawukana. Sibu nga investigative journalist, baalagawa bwe baavaawo. Buli omu yakwata lirye. Naye ate enkeera zaali ssaawa nga 8 nga bano bali butoola. Nga gw'okola ki oli ludda wa? Bwe weeyama omulimu gw'okukuuma abantu n'ebintu byabwe. Bakkubira nti katugenda kudda butoola. Teri alina kunkubira. Nze kinsasuza kyekyo ate neeyama ne ngamba nti nja kubabuulira ng'ebiba biggudde gye mutali. Oboolyawo nga bali butoola ku 7:08. 7:08 the following day nga bali together. Wa wonna. That is mu bitundu bya Kamuli Road awo Kireka mu botiki emu. Era enkeera. The following day, ni bagenda mu ddwaliro erimu erisangibwa, that is, mu bitundu by'e Naalya, okujjanjaba ono obuvune bwe yali afunyemu obutonotono. Mu kwemulugunya kwa Sipapa kuli nti Brown Sugar yaggulawo account mu mannya ga Abe mulungi, nga kuno kwasinziira okupostinga obutambi nga ali almost bukunya. Gwe wabulabako obutambi? Akatambi nakalabako kamu, yagamba butambi zinakalabako katambi. Wakasanga kumukutu kwa agamba? Nakasanga kwa mukutu Abe mulungi, no mukutu omulala gwa kakensa. Okay. Still about this week, yembera yomukulu Chris Evans Kawes, yokuba nti yakubwa ennyondo ezisoba mu 8. Naye nga mawulire malungi nnyo. Ekyo mu ebyo bigambo bye, because saaliwo nga bamukuba ennyondo, obudde bwali bugenze nnyo, nali mpumudde. So, Chris Evans Kawes, embeera gy'alimu nnungi at least, asobola okwogera kati atambula, naye nga yakubwa ennyondo nnyingi ezikuumira omuntu nti akyali mulamu. Era ng'akwebaza Katonda eyatonda eggulu n'ensi nti Kawes, Chris Evans akyali mulamu. Ezo ennyondo ffe tuwulira nti bamubyemu teyazze engulu. Naye Kawes waba kuba 8, 7, 8. Weebaza Katonda okumukuuma nti akyali mulamu. Alimba zaali ntono. Nze ndi ku site ni ku ludda olw'ekyamagero. Olwebaza Katonda ne ekyamagero kye yakola. Chris Evans mu mboozi ye agamba nti yali ava Nansana kusala nviiri. N'ayitako mu mengo. Nansana kusala mbe? Zaali sawa 7 ez'ekiro. Ava kusala nviiri. Yalwa teyazisala 7:00. Yazisala bukyali. N'asigala ng'akyanyumyamu ne banne. Ku saluuni gy'asalira. Ekyebuuzibwa nti omuntu ng'osula mutundwe enviiri ozisalidde Nansana, oli brand ambassador wa saluuni eyo? Question 1. Question 2. Oli face of that saloon? Question 3. Saluuni eyo bogenze kuwagira? Question 4. Bano wasoma nabo nti obawagira? Question 5.
oba dizeno je wakuliro bajozalibwa omugano kusalira enviri wazagala sisobola mugana naye wona wo bosalide bibuzo ebibabedderira ngofunya obuzibu singa obofunya obuzibu ate singa wabera wala ne wobera ekibuzo kisoka nti osula mutundwe from mutundwe no stretching up to akiso gwe muri kiche kikuruma kicho ofa kyenfa kiri kimu ndi nabatuliranye bafune ko sente waliwo mwana ina saloon yao nibanna ofrase nabadde nkulaba on social media ngolanga spectra nange wensalira ku military gate era nsula machi ndi katize bwe nkubirwa ku spectra tewaba bibuzo so mumbere eno ngatuvudde yeyo naita mu mengo menga afune ku kyokulya ekibuzo kirinji lungu ma mutundwe muba mutanga ne musoka kufumba mmere muntu jalia esokerwako ero yakala mugama ntaina kulya mmengo ah sisi mugana echo nacho tuchebuza ne tuchirekao nze bino sibyebuza kufuna ansa mbibuza kulekao bigende waluwe bibuzo mpili yasalidewa nansana asula mtu ngo emmere aliwa emmere yakinonyeza mu mmengo mmengo abe nansana aitawa osobola kuita kuli osobola kudda no stretching neweko ne mmengo jyotabate tulina kuita kati aita mu mmengo mmengo afundikira bamukubidde lungujja lungujja abasajja bamugoberera bali ku pichi babi bamugoba adduka bwasiramu bwasiramu adduka bamugoba bwasiramu bwasiramu nasalawo ababuze buza chama watali wawe achamawa achama wantu awatali bantu mu kitundu chawa that is lungujja ababuze buze ara chama wantu awatali gate kunyumba irabikibwa okuba nti eri mu bantu ngoli ludda wagwe kuno kunyonyola kwa kuli seven ziko tukwoti nga kati atukawo ava basiba bamusibira ko bati bamugunde nyonde ya soka bamukube nyondo beyo kubiri tu beyo kusatu agwa wansa azirika abazirise araba batu wale moto kasitukira wabagobe nenga yakakuba nyondo meka satu satu bamulaba ndasi tukoba goba bamuongere nyone ndala achi amara agwamu amanya abalika bagende na yenga badide ku boda bameka babiri ekibuzo kiri nti pichi abe babitadde mu motoka ene bagenda nayo lwaki kiki ono nyamu no kati bino bye tuwebuza le tulekawo nze bino sibibuza kunyigiriza abadatu te motoka era sibibuza kunyigiriza Evans naye tubiyebuza tumanye ndi wabazo kukube nyondo zino okolotya kusebenza ajja kubera omusalo kuyamba abantu abakubidde nnyo nti wakukuba zino reacting otya ochagira kye nnyonyola so mumbere eyo batwale motoka katonda wa amanyi fabasira mtugeera mu kisibo insha Allah wiki ejja katonda wa amanyi atonde gulunesi emotoka bagisanda mutungwe jasula ncholaba amanyi ga katonda ebidwa lungujja esangibwa mutundwe kakati njalo kutegera Christopher Zania munyamba kuva wao ero kusinzira ku bigambo byingo bedda bwo byo akwata akasimuke yeye ali amanyi baze kuba smartphone ajikuweka wansi wo mutu gwe mutoka mu bigambo bye asika zaka na akati nye nnyo akubira manager we kayemba enene katonda wa amanyi era bajibye moto ko jitweke mutundwe enene yasigadde mu moto ke simu ya smartphone kubanga zakanye kiroba ziraba nnyo kye kyaji mutesa wansi w'omuddo na mawulire ebintu ebyo events ezondo omalo ziraba obutuufu bwa byonna buli ku percentage ki n'obukyamu obukirimu bifa obutuufu bwa byonna waliwo omukyala yagamba eyewitness nti ye abeera mu kikomera omwali omuwale yali ayogera ne Chris Evans nga amulagirira nti jangu onsange wano oyo naye eddoboozi weriri n'ekifaananyi kiweekiri bino si byambo obulimba tekusobola kubanga ngaomukyalo oyo propaganda wa bino ebimu asobola okulimba bwegumukka muvina avunaanibwa naye kati aba mutuufu